Thank you very much. Tomorrow we shall be playing KCCA. We stand with Uganda Cup quarterfinals. We played KCCA in the league so far twice. The first time we played them was at home. We won 1-0. We went to Gogo. It was a barren draw. But we are playing them in Stanbic Uganda Cup, which is a different tournament. All what I know, they are going to come wholeheartedly wanting the 3 points to qualify for the next level. But we also want that we qualify the next level, because the last time we played last season, we ended the quarterfinals against Police. This time round, we want that at least we jump over the quarterfinals, if possible, even go up to the finals and even lift the trophy. My targets, or our targets for this edition, there's nothing else apart from which we always target apart from the trophy. Whatever tournament we play, if it has the trophy, definitely we must be eyeing the trophy. Our target this time round is also the trophy. All my prayers are available for selection tomorrow. Zé Kasonko George, Captain Bull FC. On a couru jusqu'à Samba KCCA, Mustanbik Uganda Cup quarterfinals. Stage est toujours quand même mukisamulala. Game je tournoi de et game ya KCCA. Nga tu ina jiwa angula mumbera yonna obatia obatia. Chiribi wacha team kubanga yagala twale ekikopo oba ebimu kubikola byalina okukola kwe kuwangula game gye beyinosambe obeddako. So tukwata KCCA gye tulina okuwangula, tetugenda gisamba busambi oba tulina giwangula. Era abawagizi ba Bull FC mu abawagizi abasooka oba mu omusambi asooka ku kisaawe. So okubeerawo kwammwe kyamaanyi nnyo eri ttiimu ya Bull n'abasambi bonna. Motivation y'amaanyi nnyo. Atubaaniriza mu bungi, mujje mu bungi ku lunaku olw'enkya olw'omukaaga nga Bull FC etunka ne KCCA oba ng'ewangula KCCA. Neeyanziza enkya tusamba KCCA mu Uganda Cup. Omupiira gwe twasokosamba mu KCCA gwali gwa liigi, twagusamba e Lugogo, mpeera twagusamba waka, twagugoba 1-0. Ne tugenda ewaabwe mu second round ne tukola amaliri. Naye eno liigi etugenda okubeeramu ya Uganda Cup eri different ku liigi. Kesi tajja kukkiriza kugikuba mirundi esatu oba okujja okulaba nga ebitwala obubone busatu wala. Naye naffe tuli prepared okulaba nga tugenda ku level eddako eya semi final. Season ewedde twakoma ku quarter final nga Police yatujjako etujja kulaba nti tetwagala kulaba nga tukoma quarter final, twagala tulabe nga tutuuka ku final. Nekitwala nga kisoboka n'ekikopo tukitwale kubanga target yaffe ya kutwala bikopo this season. Amawule ge nnagagamba nti abasamba nga bonna balamu. Sina suspended player apart from those. Mganga ni hawa sigadewe wali. Kumpira kwencha.